Okay, Delta TV program Delta Force Monday up to Friday. Sawa mweda paka saa 10 na mwaka rale rakuna TBT Throwback Thursday. Tukira tambuli ya mchikade. Ona ku rale tambuli de ko wano mpala na masuba wanshuwa kubalia na masuba no munda. Tukira tandiko buza ku bantu omukuomu kayimba kakade chindwe chikade mbere nkade jujukira obula mu bukade wo bulaba bwe bulika ti oba mwina jamali mtu singako. Amanya MC Surneykeiz straight out and in the program ekutusiwa ko banafa aba chapa jeno enterprises. Tugamba kama mushimbe baguvujirira balabi basobola kulaba nga tuli ku mayengo ga TV nga bantu batulaba ba chapa general enterprises bakole bintu bino amaga bakola prestige margarine baina che baita rinse sun cooking oil baina ke baita kalanzo antibacterial soap atenga baina ne lanzo cocoa butter oshegela bulonje gwe nali eyo nga oli muna Uganda nga toina product ya chapa general enterprises mu nyumba yo oli kuchi oba weli mbanze ndabira dalago oba weli benatu gata ndika chikwe kweto kuyingira maka kuyingira duka kuyingira wa boba toina product ya chapa general enterprises oba olimba gwe subura kamu ayagala okusubira mu binji genda kuma like adua stores zikuli okumbe ba supermarket ba maduka ofune product ya chapa general enterprises ateke tugamba banjo of estates we bali okupontide takalio okugobera ku mpapula za takalio no kuguza etaka mu kibanja mpola oyagala kuzimbira mu tebakoma kutakalio kaba inande chibaise njovu junior school nga lili dan boarding risangiba okuchewa mala twala yo omwana wo asome ateke malumu jamu njovu junior school atosobola mtu ala mu light college mukono esomero risangiba okuchalo bachita nakaba go okwate chide jinja then opposite police ye mukono echalo chidaka bago chisangi bawo twala yo mwana jaba masa omba sobera ku namba za sponsor ba fame then osobola kubango batuka ko directing okubye simu ngato west today genda ko chifo okay ngawe banyonjote tuliye no mopala tugenda batuga ku muntu tumusanga ona wabali nga tumubuza ko tibiti mpa muchimanyi tugenda tambulya mubikadde nze ndabange embera yeyo lwa kubaka libo comparing amu bisera bya febyedda ne byaka kati nze ndabira dalanga bichuse mukko oshigala bulu nya dalaka tifwe twakuliranga kati buno obuddo obuvudde ku somero ngo oliyawo oli mu uniform ovuga gogolo ne sanji zino mwana bakuteka tabu sebo ngali mukola chi mukoshereza na ndi wanene wanwe ndi waliwo jibaise high life beauty Saaluni bwe ntuna munda ba mwa bachala kubange nemba jasoka je tuweza kubala bachala high life yang yangwa stanule bali bize mujabe ko ba mama nsaba babu zako muri kumukutu gamba ele babange bali mukula ba Delta TV bane bantu bagwana chidabo Sadat mumoto kamuli muchi high life bali mukula ba Delta TV mujabe ko ba mama obulamu kasoke mbuze kuono amanya wanji seven amanya go na male kasi tunakuwa na mukamera yo yego nyine no Saaluni ono ye mugaga ye boss ti boss ne boss le duledi nzipo ye muko ojeko njijeko njagala ntandike buto amanya bampita na kakande jida nganze na nze na nyini ali life nkola ku bachala duledi cigar makeup Bonaba gole mbakolako akasana okasanzo otya sofa akasana akampisiza obicho bola bangambye dread kanso kenzu yumule muko tekase mu nsauza ba customer atetu feka tifetu ekolako waye ekibo paka kuulira bubi eh omayo dako rale lo tuba tuise ko mu batuze ba feka twagala kunyumya nyumyamu tutambulia nyo mu mbere nkadde eh chetu ise TBT Mtuka tutambulia nyomo buyimbo bokadde embere nkadde embera we wakulira olabanga yemu ne kakati fe wetuli obanga waliwe ekibulamu waliwe ekibulamu kitya ekyensimbi abatedda waliwe ensimbi abantu bavu bweyongera bweyongeza abantu abateka masomero agategere kakati baddayo mugali agasooka wansi kakati kumama kafana emyaka nga 10 emabegeri je waliwe walingo chali muwala muto kichichije cha mwali muto singa faba mulembe guno twalinganga twasoma nga bazadde baffe babeera n'emimwanyi batunda ne basobola tuwerera naye kati emimwanyi gyonna mu kyalo jaggwayo balimanga ebijanjaalo ne basobola okubeera nga basobola ofuna obusente obutuwerera naye kati ennimiro zonna nkalu omusana mungi omwana ku mulembe guno abayagala kulaba TV kunyiga simu abaana tebakyabatwalako na mu byalo kulima naye luli abaana babatwalanga mu byalo ne balima ne bayigawe
bwebalima ne bayiga okufumba ne bayiga okuwaata naye abazadde abaana babalese nnyo mu kibuga ne balemu bazaayoko mu kyalo okuyiga ebye kati naye wuno oli ku kibuga Ataba bali mu kyalo. Ali je bali. Bali mu kyalo. Abano batwala koko mu kyalo nga bawumo. Bali mu kyalo ki? Mitianasi. Tiana katundu ki? Mu kireku. Mu kireku. Tumira ku batuze bo mu kireku. Abatuze bo mu kireku mbatumira nnyo awako jja kintu mbatumira ko nnyo. Awako jja kintu kabala. Ya wange yafa. Ina wakabala. Ntumira ko mama ya yeri. Yali yeri. Nyina abasatu. Mu kireku baweza yakayimba akakadde akasinga kokunyumira. Akakadde. Akakadde kayimba ki mirembe jamwe akayimba ka kayimba ka Katali ni kusasira Sophie Nantongo Aidin na matovu bukunyumira kyo yingide kiringa kiyungu choka CEO ayira yifu bite Saaluni kyo yingide obako obuwerezani kuba walapo bana bali mu Saaluni Mbuweleza ako mamalita. Ngamba kubana habari wanu. Anti. Anti yonu mamalita. Naka ingi le dia. Naka ingi le dia. Dia tumila kumuami. Diwoma. Tumila kumuami. Iye. Mbuweleza ako mwala wange Brenda Zarango Mumbeja. Mumbeja Brenda Zarango. Mbuweleza ako Aisha. Tuluimbe mutuluimbe muko. Ako. Tuluimbe muko. Nembaganda bange mama sitye mutundwe tuluyimbe muko mayo duyimba eh aha tugende anti tugenda tugenda kuyimba ne ba ne kampane ya mumubaki mutandike tumbaki tumbaki tugende chinojo yingide chiringa chiyungu ogeze kusumba omuka ne wewe yongero kumira muri tojifuruma Mirako tata wabana bange. Yani amanya mwatule. Uli ya love. Ye baby wange. First born. Bamuita mwami Paulo Sebuganda. Abange. Ali mu kibuga kye Saudi. So abali yabagezako kwagala kwa wangulia CEO ayira ifu. I know mwami awangalia mu kibuga kye Saudi. Muwereza obaka buno mu luzungu. Temuza ndina CEO Uganda lwe lukola kale gwewereza obubaka bubereze boss bawa boss ba boss wange in English oluzungu lakola kitu sasule nedda andi andi wano wetubera muna akanyumero akokuwereza obubaka mu luzungu oba blenda yanachisobola blenda wereza daddy obubesh Okay, I send greetings to my dad. Uh-huh. I love you so much. We are I'm here with my mom. Tumirako mutabani wange in IQ linya lya bayimbi erinya lye bamuyita Moses Genza muyimbi nga sulawe mutundwe naye nga akolera ku company ki Bread House tujamu Bread House njimanyi ngo natutuka kubitala ngo ise kudwayo lya stabua mutabani wange mulala ali Masaka ye Trevor Kizito naye mutumide ko nyone sezala wange bamuyita mwami Kibuka omulala asemba yo mugalanda ye Morris Sebuganda ali awe masaje wa sister wange mchala omuchala na mwando chiwa kozo wagamba manya gwani Nakakande jida. Kali, amanye nakakande jida tuwa dekono. Neba kila ya ntiba ange. Bayite yongero kubayita. Masobo dokumpa, gira mwenamwe yongero. Kwa mwenamwe namba tumide, mama kere ya mama Ivani. Mama li itabo, namba tumide. Abo mupara ne wala. Ne uliomu yenara, badolita TV, TV yetu weleza. Banange mwenamu jibere ko, paka kuhuli labubi. Ye tujjako ebirowoozo sente ne we ziba zibuze tujiteekako ne tuwulira essanyu Suzani ne mama Sala bonamba bonna bagiraba abe kat enule pade bonna anko keni Era wola teri yo business etambula notawola. Mpola yoko. Oyagala nkuwole kitata. Oyina mu side business. Eyo. Ndabuza mama Lita.
Mbaula. Sikagenda. Eza bachi richimu. Banange government lwachi tetuyamba ko abakazi nga bawerede nyaba na basajja tebacha werera bana lwachi nga tuwerera nze mpeerera stanula awerera bamuna bamusibonna ne abakazi anti kibachi nzira goza dem ne anti era nabo batekeyo buvunanyizibwa nga abami okitegeera bananga abami mufeyo nnyo kuwerera bana abakazi mubakwatireko omwana tuba tumuzadde babiri ne tuba tulina okwasaganyiza wamu omwana wafe nasobola omisomo okubeera nga agenda maaso ne yeeyongerako emisomo gye. Bannange mbaagala nnyo abatuweereza, omwami ali ku kamera omwagala nnyo. Mwami Stanule nkutumiddeko nnyo bannange mwebale kujja tubuuzaako. Bannange mwenna tubatumidde abali mu control room mwenna tubatumidde bannange tubaagala nnyo I love you. Ne Shanita. Mama kaseko mulungi oyo tumukolo. Nnyo we mikolo. Tujja ddi ku gugwo. Njamu itamateka kubadako budi kaseda. Amina. Basaba de banyabo tubadde wano mupala tugude Saaluni nga bali mu kutulaba ne bagwana kira obanne si good. Anko William edo Saaluni yetaga ki? Yetaga kidabo. Oshegera bulonje. So kansoke mve ko mu blango babaka mabange then aleto komeo. Edo ye Delta TV tukole.